Tuli live mukono ne His Excellency elected President of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the People's President, the People's Hope. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, His Excellency, kwetuli naye mu bitundu ebya mukono. Baganda bange, mikwano gyange, twongera bajoguza nti President w'eggwanga eyalondebwa ate olwaleero akyaliddeko abantu b'e Mukono. Ennono muganda wange agenze n'alambulako ku famire ya muganda waffe Yudaya Ssempijja eni Mukono, era bannange bafiirinze nga bali very very happy, era bamwaniriza mu ssanyu eri ekitalo. Tweyanza nnyo baganda baffe ab'e Mukono, mwe bali kulaga Ssentamu Robert Bobi Wine, President wa Bannayuganda omukwano. Omukwano guno tusaba guwangaale, gutambule, bekiruma kibanumwe naye ngaffe tusimbudde. Tweyanza nnyo, tuli basiimu nnyo abantu baffe. Mwe bali kwagala President waffe, mwe bali kubeerawo ku lw'eggwanga. Nada simanyi tigenda kusanga abantu kale ebigambo byokwogera saze na byo dabirise. Nenga wade mutukuddeko kifuifu nsanyuse okubasinkana basobole banyabo. Era nga ono ebwe babagambye twazze ebyaffe byakasirise, twabadde tuzze kukyalira ku maama wa Ssempijja. Bana ituliziganyeko toyimira amaaso ga muzindaalo gino gukubisa amasanyalaze ogwo. Bannange mwena mumanyi nti muganda waffe Ssempijja Yuda yali abeera wano. Abasajja ba Museveni bajja wano ne bamuwamba ekiro ne bamubuzaawo. Kyamaani yatunyonyola ekyaliwo nga bamuwamba kati emyaka gigenda mu esatu talabikako. Si yekka, n'abalala bangi nnyo, Bakanada Muhammadi, Bakibalama, Badamulira n'abalala, Bakanata n'abalala. Kye tusobola okukola okusigala nga tugumya maama ono ne mwannyinaffe ono n'obutatuwa okunoonya muganda waffe. Bannanga bwe betumanyiko be batono, naye abantu bangi nnyo ababuziddwawo nga tebalina musango. Omusango gwabwe gwali gwa kuwagira Kyagulanyi. Bolivia Lutaya bali mu kkomera nkofiira eno nga gye nyambadde essaawa zino. Bali mu kulumba maka g'abantu. Designer Latifu bamusibye, Roni Ganzi bamusibye, n'abalala bangi bamusibye nga babalanga nkofiira zino zenyambadde, nga babalanga kutunga ngoye nze zenyambala. Kikulaga nti batya amazima. Tebolaba buli muntu njagala tumutekeko ettaala naye mubeere nga mumulabanga Bobi Wine. Buli omu afuuke Bobi Wine, buli omu asobole okubeera so. Bannaye tewali ali bulungi okugyako nga ffenna tuli bulungi. Tewali alina ddembe okugyako nga ffenna tuliina. Tewali alina kubeera mu ddembe okugyako nga ffenna tuli bulungi. So mbadde nze kugumya maama. Maama nsaba Mukama ayongere okugumya, ayongere okuwa essuubi. Tuli wamu naawe, wazaala Ssempijja yekka naye ffenna wa Ssempijja. Watufaanaganya naye ndowooza, tufaanaganya naye ebirooto. Maama Ssempijja talina musango n'omugumu gwe yazza, talina kikyamu n'ekimu kye yakola. Tebamuwamba mbu oba yabba ekintu kyonna, oba yatemula omuntu, oba yewemula. Nedda, tetuli bayaayi, tetuli basi ba misango. Omuntu eyawamba Ssempijja ye muzi w'emisango, oyo musajja omutemu gwe bayita Museveni. Ate maama twagala okuwa amaanyi Museveni, tujja mujjako. Ssempijja tumunoonye yona gyali, tumukomyewo. Ne baba baamutta tulina omunoonya yona gyali, ne tumuwa ekitiibwa kye. Ate nga ajja kufuna eddembe lye, ajja kufuna n'obwenkanya. Maama njagala okubasaba nammwe bwe mubeera naye, mumuwe omukwano, mumuwe obugumu. Tugezaako okuwerera abaana ba Ssempijja. Ssempijja yaleka abaana bataano. Mwanyinaze ngambye nti abaana bataano.
wali abalala abato naye ababiri bo bali mu ssomero tufuba obbaweerera tufuba okulaba nga famiri zaabwe tuzibeereramu naye tekimala titwagala bakomye omuganda waffe abeere ne famire ye asobole okulabirira abaana baabwe banaye ndowooza maze obbabuuzaako kati muleke ebirandi gambe maama mumwagala nakapera nimamayuni ekimanyi bano bakyali bwe babandanga gwe ate bamulemera katemwagala akapera nyenda kabawagula muli mamayuni kumani kozi neonebwe nabukeera naye ate nga ne munamadamu kikyawali bagambye nti waliwo abantu abatono ennyo ate abazeemu okwaniriza abawamba muganda waffe bannange tetukyusanga mudowooza yaffe bana abantu batemu bawamba baganda baffe mu abantu bano mulekeraawo enkwe omuntu asobola kata abantu ate newokulubeza naye nze sigenda babulya kyakkola naye kyokkolera abantu abo mukimanyi bw'oba wekulubesa n'abantu abo ekyegeza naawe oli mutemu mumanyi abaana bano bameka abali mu makomera abali ekitali ababuzibwawo so abantu abekulubesa n'abantu abo temunninda nga nze kujja babalaga mubalabanga ne bw'aba yefudde nga ffe ne bw'aba yambala nkofiira ngaeno naye nga yekulubesa n'abantu abo oyo mulabe waabwe banawulira bali mu uganda yaffe ajanamagato gawe omusato bali muyulise ku mugongo ananenomade wafe bali bagaga aaaa gafe ete bali twaziika bantu bafe baja tebawamba baana baffe babatiisatiisa nti buli ayogeera amazima akona ku lwaliro his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu district y'emukono amukono mwe muli nakifuma n'ebirala era ng'ensonga enkulu emuleese olunaku olwaleero kwe kukyalira ku famire ez'abaganda baffe be bajja nga bawamba mu kitundu kye nti ngenda kusangayo abantu kale ebigambo ebyokwogera saze nabyo ndabireseeyo naye nga wadde mutukuddeko kifuifu nsanyuse okubasinkana basobole bannyabo era nga bunabwe bwabagambye twaze ebyaffe byakasirise twabadde tuze kukyalira ku maama wa Ssempijja banaye tuwuliziganyeko toyimirira amaaso ga muzindalo gino gukubisa amasannyalazi ogo bannange mwena mumanyi nti muganda waffe Ssempijja Yuda yali abeera wano abasajja ba Museveni bajja wano ne bamuwamba ekiro ne bamubuzaawo kyeyamaani yatunyonyola ekyaliwo nga bamuwamba kati emyaka gigenda mu esatu talabikako si yekka n'abalala bangi nnyo ba Canada Muhammadi bakibalama badamulira n'abalala bakanatta n'abalala kyetusobola okukola okusigala nga tugumya maama ono ne mwanyinaffe ono n'obutatuwa okunoonya muganda waffe bannanga bo betumanyiko be batono naye abantu bangi nnyo ababuziddwawo nga tebalina musango omusango gwabwe gwali gwakuwagira Kyagulanyi Bolivia Lutaya bali mukomera nankofiira eno nga gyenyamba disawa zino bali mukulumba amaka g'abantu designer Latifu bamusibye Roni Ganzi bamusibye n'abalala bangi babasibye nga babalanga nkofiira zino zenyambadde nga babalanga kutunga ngoye nze zenyambala kikulaga nti bati amazima tebolaba buli muntu njagala tumutekeko ettaala naye mubeere nga mumulabanga Bobi Wine buli omu afuuke Bobi Wine buli omu asobole okubeera so banaye tewali ali bulungi okugjako nga ffenna tuli bulungi tewali alina ddembe okugjako nga ffenna tuliyina tewali ayina kubeera mu ddembe okugjako nga ffenna tuli bulungi so mbadde nze kugumya maama maama
saba mukama yongere okugumya, yongere okuwa essuubi, tuli wamu naawe, wazaala Ssempijja yeka naye fena wa Ssempijja, watufanaganya naye ndowooza, tufanaganya naye ebirooto. Mama Ssempijja talina musango n'omugumu gwe yazza, talina kikyamu n'ekimu kye yakola. Tebamuwamba mbu oba yabba ekintu kyonna, oba yatemula omuntu, oba yewemula, nedda. Tetuli bayaye, tetuli basiba misango. Omuntu eyawamba Ssempijja ye muzi w'emisango, oyo musajja omutemu gwe bayita Museveni. Ate mama twagala okuwa amaanyi Museveni, tujja mujjako. Ssempijja tumunoonye yona gyali, tumukomyewo. Ne baba baamutta tulina omunoonya yona gyali, ne tumuwa ekitiibwa kye. Ate nga ajja kufuna eddembe lye, ajja kufuna n'obwenkanya. Mama njagala okubasaba nammwe bwe mbeera naye, mumuwe omukwano, mumuwe obugumu. Tugezaako okuwerera abaana ba Ssempijja. Ssempijja yaleka abaana bataano. Mwanyina za ngambi nti abaana bataano, wali abalala bato naye ababiri bo bali mu ssomero. Tufuba okubaweerera, tufuba okulaba nga famiri zaabwe tuzibeereramu, naye tekimala. Titwagala bakomyewo muganda waffe, abeere ne famire ye asobole okulabirira abaana baabwe. Banaye ndowooza amaze okubabuuzaako, kati muleke birandi gambe maama. Mumwagala na kapera mamayuni ekimanyi bano bakyali bwe babandanga gwe ate mwemulemera kate mwagala nsa akapera ngenda kaba wakulu amuli mamayuni kulwani kozi neonebwe nabukera naye ate nga ne muna madamu kikyawali bagambye nti waliwo abantu abatono ennyo ate abazeemu okwaniriza abawamba muganda waffe. Bannange tetukyusanga mu ndowooza yaffe. Bana abantu batemu bawamba baganda baffe. Mu abantu bano mulekeraawo enkwe. Omuntu asobola kutta abantu atene olw'okulubeza naye. Nze sigenda babulya kyakkola, naye ekyokkolera abantu abo mukimanyi. Bw'oba wekulubesa n'abantu abo, ekitegeeza naawe oli mutemu. Mumanyi abaana bano bameka abali mu makomera, abali ekitali, ababuzibwawo. So abantu abekulubesa n'abantu abo temunninda nga nze kujja babalaga. Mubalabanga ne bw'aba yeefudde nga ffe, ne bw'aba yambala nkofiira ng'eno, naye nga yekulubesa n'abantu abo, oyo mulabe waabwe. Banawulira bali mu Uganda yaffe. Bawamba baana baffe, babatiisatiisa nti buli ayogera mazima. Kona kolwarero His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu disitulikiti y'e Mukono. Mukono mwe muli n'okifuma n'ebirala era ng'ensonga enkulu emulese olunaku olwalero kwe kukyalira ku famire ez'abaganda baffe be bajja nga bawamba mu kitundu kino. Era twogera bino nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu asookedde mu famire ya Ssempijja ate n'oluvannyuma agenda kweyongera ku famire ez'abalala omu disitulikiti y'e Mukono. Ayaniriziddwa ababaka b'ekitundu kino nakugamba president teyetagisa dakiika teyetagisa dakiika kumi
Uganda, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bwatyo bwayugumiza mukono era nga tweyanziza nnyo pulezidenti waffe bannamukono nammwe tweyanziza mwebale kwagala Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine mwebale kumubeererawo mwebale kumukulembera mwebale kukola bukimu ekisoboka okulaba nga pulezidenti abeera ku topu tuli basimu nnyo baganda baffe tuli basimu ddala.